ensobola wewo Besigye nja kufaafagana naawe Lubega Mukaaku Mabike ate gwe Mabike Ssebaggala yafa akukolimidde tokyaddayo Ssebaggala n'akuwa ekkooti ye n'akuleeta mu parliament omusajja nga azimba opposition entuufu mwe mwaleetera ne Ssebaggala okudda ku sayidi ya Museveni nga mwenna mumuliddemu olukwe juzi nabakuba mu Luminayi oba Luminayi yaggwerawa mbuno bazimba simanyi dipi Luminayi mbuno abasigalawo ne bagenda ne bazimba bagenze kuzimba diaspora enjala yalumira Mukaaku mu diaspora nayingira mu restaurant nagamba naye mumpe kamere bamugamba nedda abantu babo tebannaggwawo lindako abe sente za naga namwe mumpeeko kwobwo obugenze ko obujanjalo otunyebonye otwo mbwagenze kuzimba structure mu diaspora bangambe ekintu ekyo kiruma Mukaaku anoonya omuntu eyaliwo eyamuwabira wewa Mukaaku yasaba leftovers mbwagenze kuzimba structure diaspora oddangayo dipi Luminayi eriwa Mabike kale mwe njabba kubamba we ne receipt njagala nkubuuze Sseggona bwe yayingira mu parliament nga looya obwa looya yabuvaako Mpuuga bwe yayingira nga musomesa mugundi obusomesa yabuvaako gwe bwe wayingira mu parliament nga oli looya tewasigala nga oli looya si gwe looya wa baasi z'aba Museveni gwe looya wa baasi za Sam Kuteesa njagala weegaane kati obusiru obukujjudde mwaka akatwe naye nange mulundi gwe uyu musajja mulundi oyo Mabike wulira tokimanyi nti eri professional ye naye kyensinga okubuuza wagenda yakuwa ekkaadi obeere memba mu NUP SDP yali luddawa gwe wamusooka okukola ekibiina mpaayo memba omu atali gwe nga wa SDP mpaayo cabinet otuuza dde delegates conference muli bameka mu kibiina kyammwe wasulawo ekibiina kyo n'ojjonoona kkaadi ya NUP gweotuwa amagezi gwe kati obwo obusirusiru ojja buddiza nnyo ku Bayibuli bwegamba bamaama mwegendereze nga mukuza abaana bajja bavumisa nnyo Sulemaani yakyogera n'agamba omwana omubi avumaganya nnyina awo taata aba yatemye edda naye omwana omulungi asanyusa kitaawe so Mabike obwo busirusiru butwale wa nnyoko fe butujjeemu obwo busirusiru obwakulemya DP ne bukulemya SDP eyiyo n'otambula n'ogenda n'onoona kkaadi ya NUP n'ekizuula nti obusiru bwozze ozunza gwe pate pulezidenti n'onoona bannange sikuwa kkaadi temuddamu kutumanyira gwe nkugjeeko engalo now olwaliro nziza okwogera ne bannayuganda ab'enkyukakyuka ne bannayuganda mwenna abanyigirizibwa kamba bwe nga temunnaba kulega kubonaabona kw'eggwanga Uganda simanyi na kumanya olwaleero ndabyeyo wano ogusajja gwa NRM ogukaaba naye nze ndaba ng'ogukaabya akajanja mujja kiwulira obwo obusirusiru obwo bwe muzunzazunza banne ennaku zo ndi mu mafuta ga Peetero
Misiza. Totula Musa. Wale revi gundi. Mobilize Greater Mpigi. Mpigi, Mutambala, Bomba. Mkwebaza, batuze bannange, bannagomba bannange, Greater Mpigi bannange. Okuba nti bakunzi ne mwagala NRM ne president n'atuwamukira. Ebirungi bye mukoledde. Ne tubemwayo ne munoonya akalulu. Ne muleka omwana wo ku kyalo. Okuwayini. Ne tumuleka ne twagala Museveni. Museveni tukwagala. Museveni n'otuwamukira. Museveni akolera obulungi omusasuza bukyayi. Museveni n'ontuma n'ompita ku faamu n'ontuma nsonga ze zakyama ne nzikola. N'ompita embaale wampita embaale. N'ongulira ensonga ez'ekyama ensonga zaffe ez'ekyama ne nzikola. Naye ne ndekerera. Bamukiga balwadde babonyeebonye balwadde obasudde. Abakoledde obulungi abayenyalewo bonna basudde. Namwe osudde nfunze nze n'amaaso gaweddewo. Laba bwenfaanana. Omusajja ali omulamu amaaso gonna gaafa ndi mu bigaalo bingi. Sina bujjanjabi. Nsudde akolera ebirungi omusasuza bukyayi. Sina atambula nti jatambula gye wampa entambula emotoka gye wampa yange egira ku nfudu waginyima. N'onyimba z'ento ezo z'ozinyima ezo siziraba. Wabula okujjako kulimba abaana bange abaana bange olabira abaana ba muganda we yafa. Abaana bange bitali taata wamwe yabandekera. Taata wamwe yafa ajja kuba budaabuda abo wasuula embwa n'osuula akasiya. Naffe n'otusuula totokola kiri kibi akulina obulungi omusasuza bukyayi. N'okuba ku switchboard ensimu ti muzeeyi ajja kubikubira onzijjawa odidde ndikutozidde mukkubo olukulonda ng'olima amakubo mungi ng'olima amakubo ng'otusuula tuyagala kulaba bayita wabbali tusiba tulinga enkima ku nsenyenge nga tuzikokote mu timba ne mutusula otunula wabbali oti kakati essaawa yeno dakiika emu tetukulonde tukulonde okyatukasaakira takyatuyamba. Bwe naafa ng'oteeka ebiwunga ndoteeta mbujja kunzika tobindeetera nga tondeetera. Ndagana amabalo genkuwandiikidde. Ndagana. Yesu yali ku musalaba. Abantu abaali eri ebbali abakyala abaali bakaaba nga basaasira Yesu. Yesu n'abagamba temukaabira nze. Mwekabireko mwekka n'abaana bammwe. Wulira bwe yejjusa okulyamu Kyagulanyi olukwe. Buli avuma His Excellency Kyagulanyi, buli amuwakanya, buli amulwanyisa, weerwanyisa wekka. Weerwanyisa wekka. Ate gwe gusajja gw'obudde bugenda kukyanga oli mufu. I can bet. Yakutuma ensonga z'ekyama nsonga kimwe mubadde mutemula abantu. Mwe mubadde mutta abantu. Mwe mubadde mubba amataka g'abantu. Mwe mubuzaawo abantu. Ensonga z'ekyama Museveni tayagala musinikirako binnyo sitayire eyo. Olwo tulaga mbuno mumanyi nnyo. Olwo mbumukoze nnyo naye owedde. Era mundabire nnamwandu w'oyo omusajja ne bamulekwabe. Mubaŋŋambire nti nno mbatumidde. Beeteekereteekere okuba oyo omusajja kati taliiwo. Teekawo abiri. Kamala otereza screen zino kubanga zinkyankalanya. Kati ndowooza zijja kukola bulungi kubanga kasantunula eno enaate envaayo bwe nkola bwenti mbeera eno kati katugendera awo. Mundabire nnamwandu w'oyo omusajja. Ngenze kukye leero njagala kwogera na bannayuganda. Bannayuganda mwetungule ku luti lw'abannabyabufuzi. Mwetungule ku luti lw'abannabyabufuzi n'aba opposition. His Excellency Kyagulanyi alina ebigambo byayogedde ng'ali e London.
yagambye guno gwe mulundi ogusembyeyo okujja wano nga ndi Bobi Wine simanyi oba mwakitegedde bwe yabadde ayimba oluyimba lw'amatyansi butyampa n'agamba nti abo abakyabizanyiramu mu bagambe ffe tuli mu revolution tetuli mu politics mujjukira nga mbagamba ekintu ekyo nti His Excellency bwe yateesa nakacogera emirundi ng'esatu bateesa waliwo version egamba tetugenda mu parliament bwe babituulamu ne bagamba no nayo tugikozese nga platform tulwane tumujjeko bwe bagendayo ne badda mu politics n'abakweka kaadi ze tebaddayo kumanya kyali tebaddayo kumanya kyakola tebaddamu kumanya kuba yabalaba nga bagenze kuzanya politics nga yabatuma mu revolution Mpuga we yayogera n'agamba Museveni the boy is unpredictable kuba bali bamanyi bajja kumufuga ajja babuulirangako teyaddamu babuulira kubanga yabazuula nga bali mu politics ate nga ye ali mu revolution kati wulira waliwo ekirwadde ekyakwata bannabyabufuzi b'e Uganda bonna abali mu opposition tebakimanyi nako nti obudde buyinza okukyanga bali mu gavumenti opposition bakolerera kubeera mu opposition era obwongo bwabwe bubawa banoonya kalulu 2026 banoonya akalulu akawangula nga ali mu opposition era mu bwongo bwabwe 2026 231 Museveni yaliko NRM yeriko bo bali mu opposition buli awali omuntu yenna ateekateeka okwesimbawo waliwo confusions empitirivu within fefenyi naye ffe abantu ba bulijjo abasazeewo nti tujjeko Museveni ate bannabyabufuzi abaffe be tuyita ab'opposition be batukutuddemu genda owulire buli awali omuntu buli omu amanyi agenda omwesimbako kati olwaleero mbaddeko ne munnabyabufuzi omu omugundiivu e Masaka Mpuuga ali mu kuteekateeka ng'ennaku z'omwezi 17 10 ogw'okutaano ateekateeka okukola olukuŋŋaana mu Masaka either lugenda kubeera Kitovu mu Arena oba nkyabigoberera olukuŋŋaana luno nkugambye Mpuuga yatandise agabira abavubuka pikipiki mu Muhoozi project agabira abavubuka pikipiki osasula mutwalo ennaku 5 olw'omukaaga n'olw'Sande lulwo bakolerera kudda mu opposition si kujjako Museveni ne mu bwangu bwabwe tebakimanyi nako nti tusobola okujjako Museveni okujjako abo abatono Mukama bayawulizzaako naye bannabyabufuzi mukutuke mu kampu z'abasajja abo mudde mu kampu ya Uganda eyagala okwejjako Museveni juzi nabaleetedde wano ebya Teddy Nambooze ow'Empigi byonna byayogera ye wa opposition n'ekisanja ekijja wa opposition era tayagala kweraga asobole okusigala mu opposition naye akole ne Maama Amelia kuba Maama Amelia yamanyi gavumenti abo tebalina gye batutwala okusaka byonna ngamba bannayuganda tewaliyo kalulu 226 wewawe ekintu kino mujja kukijjukira wanudde ate nga nze olwo nga nze ndina mu byange nga kalulu tekabaddeewo Museveni twamujjako oba pressure zamukuba n'afa obubaya baakyo bali mu kkomera nga nange ennamba nazikyusa dda nga munnoonya obbinzijukiza nga nze ndi mu byange nga ndi ne Maama Eben tulina mu byaffe tuteredde
wala bannaye ngenda okunyumirwa Uganda empya nga mugambe esimu za pasta zonna tezikyaliko bannaye omusajja yayogera nga tewaliyo kalulu olaba banige kati ate kalulu bannange mulaba kalulu naye bannange pasta ali watuso nga saagala kumanya ate mmala okulepuka bwenti ate nentuka ne mu Uganda empya era nensikala nga ndepuka bwenti ani akulimba awo nga ndi kwavadi nsoma ngenda kusoma ki oba simanyi ngenda kusoma ki ngenda kusoma oba biki nange simanyi wulira ekiri e Masaka confusions za kalulu ka 2026 okimanya ate aba opposition betegekedde nnyo 2026 okusinga ne NRM nno okimanyi beba mwa bakutudde emyoyo gy'Abannayuganda okubajjamu omwoyo gw'okujjako Museveni leero bo bennyini be batakkiririza ddala nti Museveni ayinza okuvaako leero naye ntwala omukisa guno okubagamba weewaawo mu Mukama waffe Yesu tetugenda 2026 nga Museveni waali teekawo abiri omanye ekiri ejjinja ewa Mwiru eno Uganda nsobola ogitambula nga ndi wano nenkwata bukwasi liiso lya Mpoma satellite nensetinga bwenti omanye ekiri ejjinja Mwiru n'omusajja gwe bayita Mugaya Po Mwiru ne Po Mugaya ye yakwata kaadi ya Nuupu ekisanja ekiwedde oyo Mugaya okuva lwe yakwata kaadi taddanga mukulabikako tamobilizinga tanyega kigambo kyonna alinze kimu kaadi wabula akukuta ne banabeeta aba NRM akukuta ne Salimu Sale emisana n'ekiro akukuta ne Kasoro Chairman w'ejjinja bali bwe bati bwe bagende wa Salimu Sale bwe bakola bwe bati bwe bali aseteza Museveni bwe bakola bwe bati bwe badda bwe bati alinda kalulu kati Paul Mwiru bwe yadda mweni yupi jinjo yinzo gamba balonda ncha ebyo enteekateeka za kalulu ka 2026 Bannayuganda bagamba nti 2026 tetugenda kubeera mu kalulu kubanga bakimanyi bulungi nti okujjako Mwami Museveni amaanyi gasigadde mu ngalo zaabwe balina okwekolera ekisoboka kyonna okulaba nga balwana ne Nakyemalira bamugye mu buyinza nga tazze mu kuteeka kalulu konna kuba tebamusuubira kuteeka kalulu k'amazima na bwenkanya wabula era agenda kuddamu emivuyo gye gimu gye yatukola 2021 bannabyabufuzi be twali twesiga nti bagenda omutujjirako olwaleero bali mu kulwanira bifo tewali n'omu asobola kukunga bantu bagamba nti bannange tukwate ekkubo lino tujjewo Nakyemalira bali mu kwenoonyeza byabwe butya bwe beekumiddewo opposition emyaka gyonna kibawa essanyu nga bali mu paalamenti kubanga bakimanyi nti ssente ya Nakyemalira eyita mu paalamenti ng'ayagala okuyisa ebiteekateeka beekyabwe nti bagagga bafunamu naye Bannayuganda be bakulembera ababalonda tebababalirira obulamu bwabwe bubeerawo butya bayimiridde batya ekifo ky'okusooka n'olumirirwa omuntu akuteeka mu paalamenti eyo nti kansooke mulwanirire bo balowooza ku bifo byabwe bwenna alwanyisa Mwami Museveni n'addayo mu paalamenti bwenna ayogera ekikyamu ku Kyagulanyi bananzizaayo oli n'abeerawo wakati nga tayogera ku kintu kiruma bantu ate nga tavumirira Mwami Museveni kubanga wavuma Museveni akimanyi tajja mmuwozizaayo mu kalulu ate akimanyi bw'anyiiza Kyagulanyi n'abantu bajja mmuvaamu kati ne tubeera nga tuli mu katemba wa bannabyabufuzi Bannayuganda gwe bagamba nti tumwekutulako omwaka guno gwennyini 2026 teri agenda kwetaba mu kalulu konna nga Museveni akyali mulamu bali bwe bati bwe bagende wa Salimu Sale bwe bakola bwe bati bwe bali aseteza Museveni bwe bakola bwe bati bwe badda bwe bati alinda kalulu kati Paul Mwiru bwe yadda mweni yupi jinjo yinzo gamba balonda ncha okimanyi waliwo omwana wa Nuupu eyakwatiddwa ejjinja naye nga aliko politics mungi nnyo waliwo omwana owa Nuupu futu soja abamukutte
bakiteeka ku Polo Mwiru mbu Mwiru ye yamukwasizza olw'okuba wa kampu ya Mugaya bakulimba bafuba okulaba nga bakuba Mwiru agwe nga bamukubira mu Nuupu mwennyini omanye ebintu ebiri mu opposition kati kambabuulire bannayuganda muvire bye ebisajja byekube byokka tujjako Museveni leero si 2026 twatandika mission 2021 nga tukkaanya n'amaanyi mangi abaana bali mu kkomera bo bagamba alina kugenda abali ebweru mweteekerateekera 2026 Museveni abalimba ategeka akalulu ka 2026 ne Ssaabalamuzi ne chairman w'ebyokulonda naye mwe basajja mmwe nakugambye Bodo oli musiru Dolo oli musiru Bodo Dolo Bodo Dolo Bodo Dolo abo nonno banjawulo Dolo Bodo Dolo Bodo mwena muli basiru ne Byabakama ne Parliament ne Museveni mwena muli basiru abaana be mwakota mu kaluka 2021 temunnabata temubasalira temwina bujulizi mututeekerateekera 2026 era muteekeyo abalala ndi basangeyo bali mutuyita basiru ne walemu okubaawo wakiri Ssaabalamuzi n'obagamba bannamwe naye nedda bannange wakiri abantu bano balimbalimba tusooke tuta abaana baabwe tuddeyo mu firi kati tewali era tubalimbe tubagambe nti ku luno akalu kajja kuba kamazima na bwenkanya biki abaana bukya mubakwata olw'emisango gy'obululu n'olwaliro temubatanga abaabula tebalabikangako n'olwaliro omusango mugwongezaayo simanyinga 3 simanyinga 2 ogw'abakibalama abaabulira ddala baabula lwakalulu mututwala mu kalulu akalala mulowooza tuli basiru kati ntwala omukisa guno okubagamba weewaawo waakiri Uganda okuggwawo I repeat weewaawo waakiri Uganda okuggwawo naye tetujja kukkiriza bamu kwenjoyinga Uganda nga mwenjoyinga ffe mumanye ekiri ejjinja mumanye ekiri empigi mumanye ekiri emasaka mumanye ekiri mu Uganda kati confusion ate zisinga mu bankyukakyuka tewaliyo kalulu kalala kagenda kutuwa kwenunula akalulu akatuwa okwenunula ka 2021 bwe mukkiriza okgenda mu kalulu akalala muba munaazizaawo obuyinza bwammwe obwabaweebwa mu 2021 era Museveni ekyo kyafa kubajjako buyinza nkuwa ekyokulabirako okimanyi Besigye oyo akalulu ka 2016 2021 ye yali pulezidenti okimanyi nti Besigye yali pulezidenti juzi kasita abaliwo mu kiseera ekyo mu byobufuzi abatalwanira akalulu kaabwe aka 2016 ne pulezidenti waabwe Besigye obwo obuyinza bwe bwakoma 2021 taddangayo kuba pulezidenti era jjo yazze ku kitebe kya Nuupu n'agamba Mr. President Kyagulanyi kubanga akalulu ke yakkiriza obuyinza bwe ne buyingira mission 2016 nefa kati nammwe bwe mulikkiriza ne mugenda ne mutta mission 2021 ne mugitira mu 2026 muliba mugenze nga Besigye bwe yagenda okimanyi nti Besigye yalonda ne kabineti nga ne ingini yobo yamuli ati ye minister wa wakisi kati olwaliro minister wa wakisi yagambye president we todda ngenda kukuba empi yagambye bwe nkwata ku Besigye ngenda kukuba Besigye empi eyali minister we why yakkiriza mission eri n'agiyingiza mu ndala ye awo we yakoma TikTok mwanguwe mbazzeeko tuve wano
Mission 2021 je tuliko Museveni tumujjako leero. Museveni bw'atutwala mu 2026 ne tuyingira mu kalulu. Wulira byonna bye tumuvunaana 2021 bijja kuba bivuddewo. Omusaayi gw'abaana ogwayiika guliba gwayiikira bwerere. Museveni alwana kujjawo obujulizi obwo. Chovolaba ateekateeka nnyo ayise nnyo mu ba opposition okututeekateeka okuyingira mu kubeerawo kwa 2026. Nkiddamu tewaliyo kalulu 2026. I repeat. Aba TikTok nkomawo bambi. Ulira njagala okuteekateeka bannayuganda okumanya bwe muti bannabyabufuzi abo be mulaba. Leka nsooke ngende mu kigambo waliwo ebintu emera bingi. Wulira waliwo abantu be tuli nabo nga bwe tutambula olabanga abalinaffe naye nga bali tebakkiririza na mu bye twogera. Tebamanyi nti n'okusoboka bisoboka naye ate tobanenya. Yesu yatambula n'abayigirizwa be bonna n'abuulira nga abayigirizwa be biki ebigenda okubeerawo biki ebigenda okutuukawo. Ne mu public n'abyogera publicale n'ababuulira ku kufa n'okuzuukira. Yesu n'afuba nnyo okubawa ennambiro y'ebyo ebigenda okubeerawo. Ne babiraba nga bituukawo era nga bibeerawo. Yesu bwe yattibwa, Yesu bwe yafa, bannanga abaali ne Yesu beerabira n'okwerabira nti Yesu yagamba okuzuukira. Mu bwongo bwabwe baali mu kiri afudde ng'era okufa bwe kubeera. Alizuukira ku lunaku luli kwolwo tulizuukira ffenna tulizuukira nga bye balimu. Nga yababuulira bulungi n'abagamba ku lunaku olwokusatu Yesu n'abajjukiza akabonero ka Yona ak'ekyennyanja. Bwe yamala mu kyennyanja ennaku 3 n'agamba Yona yali alanga nze. Yesu bw'amala okufa ne ba Peetero second in command teyajjukira bigambo bya Yesu. Abantu betuli nabo nga twogera enjiri ey'enkyukakyuka tebakirootangako era tebakimanyi nti buyinza okukya nga NRM teri mu buyinza obanga Museveni tali mu buyinza. N'abantu abakitegeera ku makya nga Yesu yazuukidde baali bagenze kutereeza omulambo guno bateekeko akaloosa bateekeko bayonjeyonje ku ntaana bafuuyireko akapafyumu ekivundu tekifulumanga kingi nnyo. Abakyala abasooka okukitegeera baali bagenze kuyooyoota ntaana malaalo. Olwo nga Yesu baali bagenze ku malaalo ga nguli. Omuntu bw'aba yakafa abeera mugenzi, abeera mulambo.
bwe bamuziika abeera mugenzi bw'alwawaawo ebiseera nga yagenda abeera nguli era kati bw'oba oyogera ku maama Wire bagamba nguli maama Wire era bwe nagenda jjo mu vacation mu 2019 omanyi munaye ogenda okuva ku kyalo ogenda okudda nga waliwo abantu abapya munaye ogenda otuuka munange oyo ye Wire anti oli taata Wire ono ye Wire banne mwana nga yefaanana taata we nguli maama Wire yamuzaala nguli tumwine yana tumwine alabye n'abaana Uganda omusajja yagenda dda mu mwesonyi wulira baali bagenze ku malaalo ga nguli Yesu ennaku 3 omugenzi Yesu bwe baatuukawo abo abakyala baali bakimanyi bulungi enjiri baali bagiwulira ey'okuzuukira bwe batuuka ng'ejjinja baali seetudde ne bagamba ne batunula mu ntanda nga Yesu taliimu ne bagamba omukyala yakola statement n'agamba bannange ani yamubbyemu ani yabbye omulambo gw'omwana w'omwanange sitiiru ekintu ky'okuzuukira nga mu bwongo bwabwe tebakirina naye baatambula ne Yesu ebbanga lyonna lye yatambula walayi nga tebakimanyi nako Yesu n'afa n'otafuna mugamba nti omukyala nga yali yafunyeeko ku lubuto obanga yali alina embeera gy'abeeramu n'agamba sibanga nagize lwaki mpulira ekintu kigira ekintu alina ennambiro zaawulirako n'agamba naye bali abantu tebaafuna nnambiro yonna ku Yesu bye yali ayogedde mu revolution ya Yesu yatambula n'abantu nga byayogera babiwulira naye nga tebabiyingizangako mu bwongo Yesu yagamba Petero tolabanga oli wano weegiragira naye omanye ekigenda otugwira wano omanye abasajja bwe bagenda okuntwala namugamba naye gwe mukama wange olowooza nze bwe nali nvuba ali nsaaga ngenda okukubira abasajja abo ate ngenda faafagana nzi woolaga wendaga namugamba Petero okumanya gwe ogenda osooka okukeera okuneegaana ogenda kusooka n'enkoko enkoko ejja kuba tennakookolima ng'oneegaanye emirundi egi nga Petero awulira tekisoboka bannange ebintu byagenda bigiramu ebiti Petero neyeegana Yesu ogusooka n'agamba naye mbadde nsaaga leka nve ne wano n'atambula nakkirira n'atuuka wale akawala ne kagamba yone yatugabira emigaati ono yabadde akola ku bintu ebyo namugamba ne bannange maama nze bwe nzija okulaba olwomba nkoze ensobi nziza okulaba omusajja gwe mukuba ate nange munteekako ndekaze omusajja simumanyi n'aweta n'agenda ewalala abaaya akatuulawo bw'atikko omuntu ono siga Edi Mutwe yuno abadde amukuuma yono n'agamba naye mmwe omanyi bwe mutyo bwe mumanyira abantu abaaya akatiisa mu kamwa enkoko n'ekookolima ng'amweganya emirundi egi enkoko n'ekookolima Yesu n'asitula amaaso bw'ati n'amutunuulira gye yali Petero n'amanya kaweddemu naye ebyo byonna nga bimaze okutuukawo Yesu n'afa bonna beekweka ne batafunamu luyingo waakiri okulinda ennaku 3 naye ne bwe babagamba nti azuukidde walayi baawakana ne bagamba mulimba ne bamulabako ne bagamba ogwo muzimu lwaki mbabuulidde sitole eyo
waliwo abantu betutambula nabo nga mu bwongo bwabwe tebakirootangako nti Museveni ayinza okuva ku ntebe nga n'ennambiro ze balabako tezibakolera makulu nga n'ebintu ebirabikako ebikulaga nkugambye Museveni ashifutinga gole enkya n'eggulo wuyo ayagala simanyi tulondere mu palamenti simanyi ato kati nno leka mbabulire ekirala ekiriwo Museveni ateekateeka n'Abachina okufunayo ekirwadde kibeere kizibu nnyo nga kisinga ne covid mu nsi yonna kitandikire mu Uganda kimuyambeko mu kalulu ka 2026 kasobole okwongezebwayo olw'ekirwadde ng'abantu bakunkumuka weewaawo okulonda kuyimirire olw'ekirwadde oba kuddemu kubeere nga kufugibwa okukuŋŋaana kwako kufugibwa mateeka ga Ministry of Health SPOs muziyita mutya POCs ebyo ateekateeka ekirwadde ekinayambako kimuyambeko mu 2026 kubanga 2021 covid yamwanguyiza ebintu bino byembagamba mazima lwaki mbibagamba temugeza ne muyingira mu kakunizo ka 2026 Museveni akozesa bannabyabufuzi abafu ab'opposition be basinze okweteekateeka fefe nyini tuyingire mu kakunizo ka tiimu gundi tiimu mwiru tiimu mugaya omwana w'ejjinja gwe bakutte bye bateeka ku polo mwiru mugaya amanyi oyo omwana waalimba buulidde weewaawo oyo omwana mumanyi mulina wano wuno nze baali bankubiddeko ebigambo mama yalinga ayagala okunkubira ebigambo gundi ebigambo nga taata antaasa kubanga taata nze namuwanga info taata mama akuvuma nga toliiwo oyo omwana oyo omwana mugaya amanyi waali oyo omwana bagala kukubirako mwiru mbu mwiru ye yamukwasizza owulira malisa etandise ebyo bye batutwalamu tebijjako Museveni ebijjako Museveni 2021 yaggwa Museveni ayina ebbanja lyaffe tetumuwola bbanja ddala tatuwola bbanja ddala asooka sasula 2021 ava ku ntebe nkugambye empuuga ali mu kutegeka omukolo mu Masaka ngenda kubabuulira kigere ku kigere kubanga naye bannange His Excellency Kyagulanyi Mukama yamuwa oli twamusembera gwe wolawola zambu taliwo mpuuga ntwala omukisa guno okukugamba nti abantu bonna booteekateeka nabo ebintu ebyo bonna baffe ate nze siina tteeka linkwata kuba ndi wa NRM siri wa NUP tebakulimba ekingatta n'owa NUP ow'enkyukakyuka ate ekinjawula n'owa NUP atayagala nkyukakyuka era nkyukakyuka atayagala nkyukakyuka siri naye ne mu NRM ekingatta n'ab'NRM bannange bebo bokka abaagala enkyukakyuka ab'NRM abatayagala nkyukakyuka tonnyumiza gaboozi mulimu abantu abali mu nuupu nga tebalootanga nako nti Museveni yavuddeko tebakimanyi nako bamanyi nti ekisoboka n'akalulu ke banoonya ebibiina by'ebyobufuzi byonna ng'oggyeko nuupu etali mu byabufuzi eri mu revolution bonna balwana kulonda lead of opposition tebamanyi nako nti bayinza okukyanga be bali mu gavumenti nga be balonda prime minister kati bannayuganda leero nziza obba kukula ku nkoligo y'abannabyabufuzi
mubaleke babeere bokka mu byokwesimbawo byabwe tujjeko Museveni bajja nga bazunza ebipale